Atenderezwa gulumizibwe ekitaffe Tonda ne mama Namugereka abango bwangwa mu bwangere bwabo ndi kitangaala mbasindikira ekitangaala ndi kwagala mbasindikira okwagala ndi bumu mbasindikira obumu ndi ddembe mbasindikira eddembe mbogo kyewaggula ezaala enkambwe waka sigwa kuzikira mbalamusizaako bakika namwenna abampuliriza mu biti byammwe eby'enjawulo twebaza ekitaffe Tonda ne mama Namugereka wepo ne bajjajjaffe ebiti byaabwe eby'enjawulo nate kulwakadde kano ke tulimu ak'okutisibwa kw'ensi yaffe ey'omunda wepo ne wabweru Katonda atudde munda mu nzalamusa Katonda atudde munda mu mmwe nga Katonda etengeredde oli wa ddembe okubuza omutima gwo bitakkaanye n'ebigambo by'ogenda okubeera ng'owuliriza so ebisule mu guluka weeyongeeyo n'obulamu obwo bikozese okubeera ng'ozuukusa amazima agakutuddemu nga tunaakwera nga tutandika ebbaluwa y'akadde kano okuva eri omulongo Sananda amanyikiddwa nga Yesu mu bwakinene nsaba tukole ekikoowe ekyabulamu ng'oyingiza ekitangaala ekyeru mu kamwa ate ng'ofulumya ekizikiza olw'obutamanya era Mukama yingiza ekitangaala fulumya ekizikiza yingiza ekitangaala fulumya ekizikiza yingiza ekitangaala fulumya ekizikiza kwata ku mutima gwo oliiza enkuba y'omutima gwo omutima gwo ye yeekaalu y'omwoyo omutukuvu era essabo ly'ettukuvu omwagalwa mw'otudde omwagalwa tewajja wano kubeera ng'okolera ggulu nedda ekikula kye ekyaddala kitudde mu ggulu ekyakuleeta wano okusobola okubeera ng'ojjukira amazima gano era amazima gano gakufuula ow'eddembe tegeere nti egwe omwana owa Katonda omulamu eyawangibwa mu butukuvu era nga yeggwe ekkubo yeggwe mazima era nga yeggwe bulamu zuula obwa Katonda bwo obeere wamu n'obutukuvu obukutuddemu weewaawo ebbaluwa egenda bw'eti ndi Sananda nzija eri mmwe mu kadde kano mu biro eby'enkyukakyuka bye mulimu abaagalwa muli kweteekerateekera enkyukakyuka ezo ze muli n'okufuuka ekyo kye muli bino bye biro mulindwa abaagalwa mwenna muli kudda mu bumu mu bwawamu emyoyo gitanse okubeera nga gidda mu buganda obwawamu emyoyo emikadde gitanse okubeera nga gikomawo okweddamu okwekolamu omulimu n'okuddawo nga we gyali mu lubereberye abaagalwa mwenna yemmwe abayira ab'enkyukakyuka ezigenda mu maaso era mumanyi nti enkyukakyuka zino ezigenda mu maaso tezikyasobola kubeera nga ziyimirizibwa nate eri ago amagye ag'ekizikiza awo be muyita abakabozi oba be muyita abayiluminati tebasobola kuyimiriza kino ye basobodde okubeera nga batondawo emisanvu naye buli kiseera bagwa butaka oba gigwa mu ttaka ebiseera ebisinga beesanga nga bagezaako okuwugula amaanyi agajja eri amakubo gaabwe naye tebasobola kubeera nga bayimiriza omusinde gwammwe mwe ensigo ezaava mu munyeenye abalwanyi b'ekitangaala era abaleesi b'ekitangaala tebakyasobola kubeera nga bakiyimiriza era nga kino bakimanyi nga newankubadde buli kiseera bagezaako nga balowooza nti mu kaseera akamu bajja kusobola okubeera nga beenunula oba banunulwe abo abatudde mu mayengo aga waggulu oba abo abasingako kubanga nabo tebakyaliwo okubeera nga babawuliriza ebitonde ebyo nabyo biggiddwawo kubanga bitonde bya wansi nabyo byaggyibwa mu nsi ey'omunda nkitegera nga gyegyo emyoyo ginnakyeyitize egyo egibadde mu mitambo gy'obulamu bwabwe era nga gyegibadde mu nkumi n'enkumi gy'emyaka mu bufuge bw'ensi yammwe tegikyaliwo
akadde katuuse eri mmwe abaava mu munyenyi okubeera abaleesi b'ekitangaala ekya Namaddala. Akadde ke kano okwetoola Ssengeno Natimba okusobola okubeera nga mugattaganya ekitangaala ekitudde emyayiro egy'enjawulo okusobola okubeera nga mukolawo eggye ery'ekitangaala. Eggye eryo erinaayongera okubeera nga liteekawo enkyukakyuka ezigenda mu maaso gammwe. Kitegeera abaagalwa, ebyo byonna ebibadde bikwekeddwa emabega w'olutimbe bigenda kubeera nga biggyibwayo nga ekitangaala eky'amazima kitandika okubeera nga kitinta. Bangi bagenda kubeera nga bawuliriza amazima gano, batandika okubeera nga bagakkiririzaamu, entegeera eyongere okubeera nga eyinjiwala n'okubeera nga ekula, era n'amayengo ga sseŋŋendo okutwaliza awamu gakule, n'eri abaana b'abantu n'entegeera ey'awamu eya sseŋŋendo byonna bijja kutandika okubeera nga bibeera bumu wamu ne maama wammwe Gaya oba gwe mumanyi nga Natimba. Ndi Sananda mbaleka mukadde kano mu ddembe mu kwagala n'obumu, era nga mbasaba mweyongere okubeera nga muzuula kiki kye muli, muzuule amaanyi gammwe, era mumanye nti buli kinnoomu ku mmwe ye mmwe ettaffaali ery'entegeera ey'awamu. Atenderezebwa agulumizibwe Oweekitaffe Ttanda ne Maama Namugereka Abango Buwangwa mu buwangire bwabwo. Katonda atudde munda mu nze, alamusa Katonda atudde munda mu gwe. Akume.